Caritas mukyala wa Kenzo alangidde Rema n'amakula olw'okulekawo Kenzo n'agenda ne dokita. Kino kiddiridde abantu okusaasaanya ebigambo mbu Caritas ne Kenzo balinako we batuuse mu nsonga z'omukwano. Ono yasoose kwebaza ebirungi byakoledde Kenzo ebbanga ly'amaze ery'emyaka etaano n'engeri gy'alabiriddemu omwana wa Kenzo wadde nga si yabadde amuzaala. Awo yavudde n'amusaba abe mwesigwa eri omwami w'omupya gwe yafunye aleme kulabankana na buli kasajja k'alabye n'akatamusaana ng'era bw'abadde akikola lwa Kenzo. Ono yalangidde Rema obwenzi mbu era ekyamulemesezza Kenzo kwe kwagala obulenzi obuto nga mulimu omu kuba B2C n'amujjukiza n'omugenzi Dance Kumapeesa eyali ow'emyaka 22 gyokka egy'obukulu. Kigambibwa nti omwami wa Rema omupya babadde tebakwekwana wabula bulijjo beekolako ebikolwa eby'obwenzi wadde nga ono abadde akyali mu maka ga Kenzo. Ono alabudde n'obuteemoolera ku bintu bya Kenzo mbu babigabane kuba ezo zonna ntuyo za Kenzo so si za Rema. Kyalina kimu kukwatagana na bbaawe ne bakola ebyabwe bye baligabana ng'anobayo mbu kuba akyafumbirwa nnyo guno si gwe gusembye. Awadde Kenzo amagezi nti nga naye bw'ali muntu mukulu ate nga awonye omukyala bulijjo amufuukidde omugugu ogutamuganya kwetaaya kati ke kaseera naye asalewo alangirire nga bwe bagenda okwagalana paka bukadde. Bino bigwera wa Kenzo anawasa mukyala we Caritas oba anaddingana ne Rema? Ffe tubirinze.